Gwachali nange ku programu kitwa cha Buganda ni musanyufu nnyo kubelanga werekeza byonna nobelanga we kumira ku Bukedde TV junyu sadati ge manyanga bulijjo ninesanyu linji nyonti ndine katikiro wa masiro ge Kasubi nembera ne musenero avunanyizibwa ku byokunywa byomu byakabaka ndoza aha olwo batuka tutuka mu lubiri tuyingira akandi tugenda tutuka mu ati tuna kuyingira ero abantu tulengera sawa zino nga wafana we watyo tukubire ketu zeke mabega utusigire kifananyi awantu awo wali wafana na watya ngati wana kasawa zo wali we watyo na mabega wali wafana na watya ekintu kino ekibati kino kibakubawo cha kati kukomya amaaso kubanga kyesitaza ennyumba eri na ennyumba eyo luli yabiranga nekitibwa kyayo eranga bogitunulako omanya tera ngenzo wani wa kabaka kati nga kabaka era yabiranga kabaka kitofu mu makagi ennyumba eyo yazimbibwa mu 1808 mu 8 mu 2 nga twekobe sekabaka mutesa ye kabaka owokubiri okubeera ku lusozi luno olyose noyogera ku lusozi bakabaka abo balina bigendererwa ki okubeera nga embiri zaabwe ezisinga zaabeeranga ku nsozi ekyaleeta ng'ekyo bakabaka abaffe aba Buganda tebaali batiitiizi bo baakimanya nga nesawa yonna basobola okubalwanirira era kyovuula abantu baakubanga amakubo agajja ku kibuga nga geegolodde so si kuyita mu bukubokubo obw'obuwunjuwunju nga bannaffe abalala bwe baakolanga kubanga embiri z'abamu ku bannaffe zaabeeranga mu biko wansi kwegamba kwewogoma eyo bwewogomi naye n'omusajja ayagala nga abeere waggulu nga bw'anaatunula eno kakati ekyo kyebaagiranga ki kyebaagendereranga Kabaka Mutesa ye w'okubiri nga bwe gambye okubeera kasozi kano Sekabaka Suuna mugema waffe oba taata waffe wano kubanga Suuna yatuzaala ye yasooka okubeera wano bw'akisa omukono ne bamutwala ewa munyeenye wano ne wasigala nga weereere wali waliwo era ne wazikira ddala olw'abakyala abakyala baagendanga bannamwandu abaasigalanga ne basigalawo naye nga bagenda eri enjole gy'eri so tebasigalawo wano kaakati olunaku lumu Kabaka Mutesa yali abeera Bbanda n'ava Bbanda n'ajja asenga ku lubaga waggulu ku kereziya aba ali ku kereziya ng'amazeewo ekiseera kawumpuli najja ne butta abantu bangi nnyo kwegamba bajjanga oba nga kinsimbye kakati nga abantu bakunkumuka ki bakunkumusi kakati kawumpuli n'agwa mu kibuga e lubaga wali kabaka katikiro n'asengula kabaka amuzzeeyo Nakabotongo, olwate amutwala Nakabotongo gy'ababeera. Nakabotongo kyo kisangibwa wa? Wala nnyo okuva wano. Wala. Gwe Nakabotongo manyiyo? Nga te manyiyo. Wane Nakawa. We bayita ani? Nga we bayita Nakabotongo. Kale Nakawa awo waliwo olubiri lwe naye kale bwaba kubanga. Bamuggya e Lubaga. Okuva e Lubaga. Do kawumpuli yamala kutuga mukyala mukyala wa kabaka omukyala omusubika bali naye ekyenkya kati bene n'agenda emmanju okubeera nga awumuddeko aba ali eyo obudde ne budda ku bunnaabwo bamugamba bugaati Ssaabasajja omusubika agenze teyakomawo okuyingirana mu nnyumba baayita buyisi mmanju ne bagenda naye bwe batuuka mu bitundu byonna mirembe awo omugalagala kyavajja akomawo bagenda e Nakawa omugalagala kyavajja n'amugana Ssaabasajja ekibuga kya mugema waffe kyanyumira nnyo kasozi kali Nabulagala oluganda olutegedde ndutegeera
ekibuga kya mugema waffe kyanyumira nnyo kasozi kali Nabulagala. Kakati kabaka n'agamba n'alowoozaamu awo Katikkiro n'agamba Katikkiro, genda olabe Nabulagala Nabulagala bw'afaanana. Olwo bali mu kkubo bagenda. Awo munnamirembe awo wakati mu kkubo awo. Kakati Mukasa n'ajja eno. Mukasa agenda okutuuka wano. Yatuma butumi wa kabaka n'amugamba Ssaabasajja, nze ntandise okulongoosa ekibuga, kino kye kikusaanira. Kakati kabaka yali amaze okufuuka omusajja omukulu era nga yetengedde. Awo bakuyita kukulira, akulidde mu myaka. Akulidde. Ye musajja ali myaka okuva 5-5 okweyongera waggulu awo. Aba amaze okubiira nti akakanye. Bwe gaba malala gakakanye, bwe buba busungu bukakanye, bwe kuba kutegeera, ategeera. Bwe yatuuka wano n'agamba, kyekyo. Olwo eri teyatuuka. Eri yatuuka. Naye olw'okubeera Katikkiro yali amaze okutandika okukola ekibuga kino, okukiritongoosa. Nga kyali kyazikadda. Nga tewali. N'atandika butandisi. N'atandika butandisi okubeera nga akola ekibuga. Era ekibuga n'akikola nekimalirizibwa. Bene bw'ayingira wano newamusanyusa nnyo. N'agamba nti ate nkyalagawa. N'atumya ekyaggwe omutuba gwe. Waliyo akaalo bakayita Kasubi. Ematale omanyiyo? Manyiyo ssebo. Kati bw'otuuka ematale n'okwala ku mukono ogwa ddyo n'ogenda munda awo we wali ekyalo kye bayita Kasubi. Kabaka ono gye yazaalirwa Muteesa era gye baamusimbira n'omutuba. Erinnya lya Mukaabya abantu balitaputa bubi. Kikaseera tulitegeere. Nti Mukaabya kubanga yakaabya abantu. Kitaawe Ssuuna yamutuuma erinnya eryo. Eryo erinnya lya Bulangira. Erya Mukaabya. Liva ku ki? Erinnya eryo kwegamba obuyasisi kiringanga bw'olaba oli bwaga nti lumira mwenge. Erinnya lya Bulangira. Naye ng'ate jjajjaawe yali musajja atasobola na kutta nsiri. Yali muntu mulamu. Yali mukakkamu. Nnyo. Kigala ku ngubu. Teyagezaako kutabaala na kutabaala wadde olutabaala olumu mu Buganda. Oba yali Mukaabya oba olubereberye. Owulidde. Era Ssuuna erinnya lya Mukaabya alijja ku musajja oyo n'alyoka alituuma ono. Owulidde. N'abakaabya. Yangira, abantu bagamba nti kubanga yakubatabanaddiini nedda erinnya lya Bulangira si lyaki si nickname nga bwe mugamba ennaku zino. Linnya abalangira ennaku zino nga tetulituuma. Siryammwe mumuli bakopi. Nga nze ndi Mulangira. Ebyo bikwata ku munze ate ebyo Lulangira mbigenda wala nnyo. Oba temulyagala mwe mumanyi. Tuli mu Kasubi wano, tuli e Kasubi wano. Kati Kasubi ajjaje muka Kasubi. Kasubi Omulangira bwajja. Kabaka Muteesa bw'atuuka wano agenda n'ajjayo omutuba gwe Kasubi n'erinnya n'alireeta ku kyalo kuno. Ekyalo ne kifuuka Kasubi Nabulagala. Naye ng'okusooka kyali kiyitibwa Nabulagala. Kaakati kigenda okwongerwako erinnya erya Kasubi. Naye nga kabaka wabeera bwe wabeera bwe yatuuka erya Kasubi ne libuutikira eryani kubanga kabaka ayogedde. Katikkiro, tuvudde wabweru tuyingidde mu lubiri, ndabawo oluggya olunene. Sayidi eno ndabayo ennyumba eziwerako, ne sayidi eno nenengerayo ennyumba eziwerako. Baani abasulanga mu mayumba ago n'essaawa yaliyo baani abagalimu? Mwana watu ekikwewuunyisa, ennyumba eyo muzibu azaala mpanga yali nnene era nga nnene bulungi. Kituufu. Naye kabaka w'e Buganda asula bw'omu. Nga yali muzibu. Ennyumba zino z'olaba zino. Zino z'olaba zino. Ennyumba ezo zizasulangamu abakyala. Ennyumba z'abakyala be baazibeeramu luno oluggya. Kabaka yakolanga ebibbitu bye kuzina
Irango ruja lugazi. Nga una kati, kamaro gende wa mchala chikome. Mm-hmm. Nga jaku sala wa gende wa mchala chikome. Mm-hmm. Boya kama kati, wakabeja. Mm. Nga agenda, pegamba nga chajirachi. Yetaya, wetaya. Ali makagi. Bana abantu obera wano. Mm. Aba gazea, aba... Bibabera wano, aba zana, aba kole mirimu jawe bonna. Mm. Bibabera wano, re... Kwe kwafu ekigambo kibuga, kubanga babera nga mkujirachi. Mukweta la bwetazi ku lw'obwakabaka bwa Buganda. Kati abakyala abakabaka abo bakyali mu w'emyaka gyetolodde. Abakyala b'abasekabaka tebavaawo. Eno mu Buganda ffe tugamba nti kabaka tagiraki tafa. Abeerawo emirembe n'emirembe. Nange ndi katikkiro wa kabaka Muteesa. Owoolubereberye. Owoolubereberye. Naye olowooza mpeza emyaka ekinaana. Sijiweza. Jajikubalira. Sijiweza. Na ye kwegamba ensikirano. Afwana nasikizibwa gundi. Nafwa nasikizibwa gundi. Nafwa nasikizibwa gundi. Kakati abakyala bazze basikiragana. Era webali olw'ensikirano eyo. Kabaka wa Buganda abaganda bamwagala nnyo. Era nga bamuweereza. Mungeri EKITIIBWA era nga tebaagalira ddala kuva waali kabaka era bangi abalala yabawanga obwami ne babugaana lwaki nga baagala kubeera waali nga baagala kubeera waali kabaka era nga tebaagala kuvaawo bamubeerako ku lusegere wano kati ekintu ekyo ne kibeera nti kyaleeta okubeera nti obwakabaka bwa Buganda bwansikirano bakyala ba kabaka tutegedde baalimu nakati bakyalimu bazze basikiragana n'okutuusa essaawa ya leero. Naye bwe tudda wano munda tusiigire ekifaananyi ekyali munda omwo. Ennyumba Muzibwazaalampanga nga bwe nakunnyonnyodde okusooka nti gaali maka ag'obwakabaka oba yali ennyumba eya kabaka nga omuntu. Kaakati ennaku zino gye bayita twekobe. Naye luli bagitu kabaka yatuumanga ennyumba ye nga bw'aba ayagadde yanoonyanga erinnya erimusanyusa n'ayiiya oba n'agenda mu bajjajjaabe ne bamuwa erinnya n'ajjayo erinnya lya jjajjaawe ye nga bwe yabanga ayagadde naye ono yeiye yagituuma Muzibu Azaalampanga. Lwaki? Muzibu Azaala Mpanga. Kabaka Azaala Kabaka. Era ne batanda bezaala Wamala. Ekutegeeza nti abatanda bagira ki? Bezaala. Kabaka abalangira bazaala baki? Balangira. Olidde. Kakati ennyumba eyo Muzibu Azaalampanga yalimu ebizizi ebyali byetoolodde. Ebizizi ebyo bye byali bitegeeza ebika bya Buganda. Abasajja baalina amagezi baakola ebintu ebyo ne bamanya n'okumanya nti obuulyawo Buganda gye bujja bujja kugira ki kwongera okugaziwa n'okukulaakulana. Ebizizi ne bakola ebizizi mwalimu ebizizi 5 mu 2 kuba ojja kumbuuza nti ebika bino ati bino ebika ebyeyongeddemu wano jjo wano Buganda yaliyo ng'erina amagezi gaayo abasajja baali bamanyi ki kye bakola. Kusaanawo. Baali bamanyi kye bakola. Ebizizi ebyo nga bye biyimiriddeko ki? Ebika bya Baganda. Ebika bya Baganda. Nakyo okulaba nti abakulu b'ebika bakulu nnyo mu bwakabaka bwa Buganda abalina okuweebwa ekitiibwa. Era abakulu b'ebika bawaniridde obwakabaka buno okubutuusa wano bwe butuuse. Bwe babadde babukwatako.